omulimu gw'okufeffetta okwekenneenya n'okufuuza batunda eddagala mu bukyamu mu disitulikiti y'e Nakaseke ne Nakasongola gutwalidde eddala ebbanga lya ssabbiiti nnambeera kugenza okufundikirwa ng'amaduuka agatunda eddagala mu bukyamu 5 mulimu gaggaddwa bookisi z'eddagala 135 ezibalirirwamu obukadde bw'ensimbi za Uganda 35 era nazo ziboyeddwa. Ekikwekweto kino kitambulira mu nkola yaffe ya National Drug Authority ey'okukuuma abantu awamu n'obulamu bwabwe nga tunyinyitiza ebikwekweto bino kulaba nga tujja abakozi bano atalina buyigirize mu bifo abantu mwe bagula eddagala ery'abantu wamu n'ery'ebisolo. Ebibadde bitunuulirwa ennyo mu mbeera eno mulimu ekiwandiiko ekikkiriza edduuka okutunda eddagala giyite layisinsi, ebiwandiiko by'oyo alitunda, enfaanana y'ekifo, okwekenneenya obutuufu bw'eddagala n'ebirala. Abamu batuuse n'okwoza ku munye nga beewozaako n'okusaba basonyiyibwe. Kati kikole Justin Zimbadi ambasaba guno kino kyenene ugire no wiki yokka. Ebifo ebimu bisangiddwa nga bikyafu bya nsusso, agamu ku masaba pakiramu bibookisi byereere okubuzaabuza abatuuze nti balina eddagala ate eddagala erimu lisangiddwa nga lyaggwako ekiteeka mu matigga oyo aba alikozesezza. Mu mbeera y'emu era waliwo n'abatuuse n'okwogera ebitakwatagana wakati mu mbeera y'okusoberwa nga n'abaami ababadde beekukumye bwe bawulidde bitabuse ne bakukunukayo bokka okutaasa bakyala baabwe wabula kubadde kuyiwa nsaano ku mazzi. Nsemba gavumenti kyekola kubanga bayinza okutunguza eddagala ery'expired. Omu ku bakulembeze mu bitundu omukoleddwa ebikwekweto Alfred Kyebalikoba, ssentebe w'ekyalo Kireke Nakasongola, agamba nti ekikoleddwa ekitongole ki ND ekirungi era basuubira kyakumalawo abafere mu byobulamu. Kituyambye nnyo, kituyambye okukola bikanga eddagala litukagana n'omutuzi. Wano omukungu okuva mu kitongole ki National Drug Authority Tom Makumbi agambye nti eddagala lyonna eriboyeddwa nga ddamu lyakuddizibwa bannannyiniryo nga batuukirizza ebisaanyizo, kyokka alajjanidde abatuuze bulijjo okuboola amaduuka agatunda eddagala nga tegalina lukusa. Tukubiriza abantu yonna gye bali in the public domain okwetegereza ebifo bino ebitunda amadagala n'abantu ababikolamu okulaba nga bitukana n'omutindo. Ebikwekweta ekika kino buli ebikolebwa kiyamba okumalawo abakola omulimu gw'okutunda eddagala mu bumenyi bw'amateeka. Samuel Kawooya, BBS Terefayina, Gambuze.